Ekitambiro kino bano be beesabidde mu bwawufu Sister Josephine Kamuli Kya Maria ne Sister Maria Simon asabidde abagenzi Michael ne Francis Chika, Dr. Plakiseda, Kadino Emmanuel Nsubuga ne bannakibuna bonna abaafa bawummule mirembe. Kuziwa buli mwaka wano makaga fe Nalukolongo tukubiye omwaliro omutukuvu okuwa Katonda Kitaffe ettendo n'ekitiibwa tuzze okumwebaza okumugulumiza okumusinza ate n'okumusaba ebyo bye twetaaga olwaleero tukuzze olunaku olukulu olw'okugwa kwa nnyaffe Biikira Maria mu nda ya Anna omutuukirivu nga talina kibi kisikire. Tumwekwase
ayongera okutuwolereza eri Yesu ng'ekibiina mu buweereza bwaffe. Nga n'omulamwa gwaffe ogwa leero gugamba nti yambanga abali mu bwetaavu ofune emikisa emijjuvu. Give help to the poor and the Lord will give you his perfect blessing. Twebaza Omukama olw'obukuumi n'obulabirizi bw'atuwadde. Tumwebaza olw'abannaffe bana abagenda okukuba ebiragaano byabwe eby'olubeerera mu kibiina kino eky'abasista b'Omusamaliya omulungi. Era twongera okubasabira kye bagenda okweyama bakituukirize nga Mwoyo Mutuukirivu abatangaza bulijjo. Naffe ffenna abakuŋŋaanye mu kwebaza kuno okutukuvu, twongera okwekwasa nnyaffe Biikira Maria mu kuyitibwa kwaffe. Olw'emirundi emingi gye tuwaba ne tutatuukiriza ndagaano z'abatiisimu ne mu kuyitibwa kwaffe okw'enjawulo, twetondera Omukama atusaasire. Neetondera Katonda omuyinza buli kantu, nammwe baganda bange. Katonda omuyinza buli kantu atukwatirwa ekisa, atusonyiwe ebibi byaffe, atuyise mulamu obutaggwaawo. Amiina. Kirivu bonna mu ggulu nga tuyimba ekitiibwa.
tugaire. Ai Katonda, we are taking a take room 1 hour, each musani day. Ngotesa Mario Mbele wa mtuki rivu agwemunda ngatalina chibiki sikire bwe amutaliza mubulibbala ngosinzira kukufa kwa mwana wo yenyini kwe walengera naffe no nga ye watusabira tuwe tutuke joli nga tuli batukuvu tukikusaba nga tulina mu Yesu Kristo mukama waffe awanga naramura nawe nga mukimune mwe mutukirivu emirembe n'emirembe.